bannange omuntu okubeera nga ono omukyala ye wa value nnyo okusinga mukyala munne gwe ebibyo bivaamu pikipiki transport ebyono bivaamu haliya bivaamu zimagulu kkumi aba akikoze atya katujja kwawula bino ebintu ebikwatibwako waliyo omusajja akuwa kubanga alina ne wabaayo omusajja akuwa kubanga kyasobola abo banjawulo omusajja alina bwaba era tagenda kuwasa asobola n'okugulira Range Rover kubanga azirina eza Range Rover ne wabaawo omusajja ono nga talina n'akikolerera naye nga naawe okiraba bambi akoze atoba nsanyuse gye bali abo ba boyfriend n'aba boyfriend nga byonna abirina era nga takulaba muwendo naye nga emotoka asobola ogikuwa kubanga agisobola agisobola ogikuwa waliwo omuntu akuwa ekikumi kubanga kyalina eppeesa eryo eriri mu Bayibuli ne wabaawo alina obukadde alina billioni ku akawunti n'atolako obukadde abiri agulira emmotoka numala leero n'agikuwa byonna bibeera laavu olina okwegendereza nedda waliwo okuwa kubanga olina kyenjagala ne waliwo okuwa kubanga nkwagala bambi buli kimu kyonna laavu awatali sacrifice teba laavu n'oli mami n'asaddaaka buli kamu ne yeeresa in fact love definition ya love eyina okuba ng'osobola okweresa ku lw'omulala